Olukiiko ono lwetabiddwa abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo olukubiriziddwa ssentebe wa Muzaana Zooni 1 Mutebi Jjuuko Basajja Ssubi nga luwadde ku Kansala St. James mu Kisenyi. Ssentebe annyonnyodde ng'ekyalemereddwamu okugonjoola obutakkaanya ku nsonga z'ettaka lino ng'agamba nti enjuyi zombi ziremereddwa okuleeta ebiwandiiko ebiraga obwannannyini ku ttaka erikaayanirwa. Entalo zifuuse entalo, entalo zifuuse entalo, twabuliddwa ekyapa kya okusinga ettaka likaayanirwa b'enju ya Kayizi n'omugagga wa Kiso Matias era ng'abakayizi bagamba nti balina ekyapa kye bafuna mwaka gwa 1926 so nga ye wa Kiso agamba nti ekyapa ekikye ekifuna mwaka gwa 1920. Bano balagiddwa buli omu okuleeta ekyapa kyayogeddeko. Era basaba buli mutimba yadokumenti yonna esinga ku bino eyinza okukyalenginga kyagisaba. William Ssemakula nga ye kansala w'ekitundu kino mu lukiiko lwa KCCA ategeeza ng'ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka bwe bisusse mu Kisenyi bwe watu n'asaba abakulembeze okukwasiza wamu babirwanyise. Abantu bakaaba, abantu babakuba wano kyekituufu, waliwo insecurity era kino ojja kukisaba. Ono awadde amagezi abagugulana okugenda mu kkooti ebalamule. Omuntu yenna agamba nti nannyini ettaka lino nga tonnata atagalya wano Godfrey Kabunga nga yamyuka ssentebe wa Muzaana ategeezezza ng'abakulembeze ku kakiiko ka LOC bwe beekobaana n'abamenyi b'amateeka mu kitundu okutigomya abatuuze kyokka wano ssentebe n'amwambalira n'amutegeeza nga balina obuyinza okumugoba mu kifo kye yamuwa kubanga baali tamanyi by'ayogerako. Kakati bwe bajja ewanu basuubiza kimu tukulinda olukiiko kubanga amaanyi ga bakisomaanyi agamba agajjaeyo alina abakumi bamundu akati obuyinza obwero sinaabutwala kyamaanyi kimani abeera n'obuyinza ngaolinganda agatiyaga kisaimu ekyalo obuyinza bubeere eneyigamaanyi nze ndi mukama alusi ako kyokola okuja bamaze kukiiza ku mateeka. Abantu ab'enjawulo bawadde endowooza zaabwe ne basaba bakaya n'ettaka bonna bwe balina okusooka okukkaanya ono abasobole okubawa ssente ez'obusuulu. Singa okuddinganira ku ttaka kuno ffe ng'ab'ebibanja tugenda kulinda court order enaava bo nga bo bakkaanye kyaki n'oyo bakusekera nannyini ttaka. Olukiiko bwe luwedde abatuuze baagadde okugwa omugagga wa Kiso mu Bulago ng'amulumiriza okwagala okubatundira mu ttaka wabula poliisi n'emutaasa okumujja mu kifo ekyo. Dambata Deo yakusakidde gule eno ku Rwabukedde TV.